kati tugenze kusuula egamba nti mu nsi ya Kabaka Nyere bazisomba bulyambwa. Mu nsi ya Kabaka Nyere bazisomba bulyambwa. Bwe twamala okuwona embogo ne tusisinkana abasajja basatu ne tugenda nabo era ne batunyumiza bingi ku nsi bulyambwa. Abantu b'omu nsi eyo gye twayingiramu akawungeezi bali bakisa kingi bambi anti buli bwetwatuukanga nga batuwa ebyo batuwa emmere ya buwa era nga batulagirira n'emijiini egy'okusulamu. Nga wayiseewo ennaku nga 5 bwe kyatutuuka mu bulyamba twali tutambula awo kumpi n'omujiini mwe twali tusula ne tugwa ku tteeka ly'omwami Ndodooti. Ebulyambwa abaami baayo nga balina obuyinza bwa kitalo bungi, buli omu ng'ali kumpi kuba kyetwala era abalala nga bakyewaggula ddala, mu bo nga Ndodooti yakulembera. Twagwa bwe tuti mu tteeka lye. Twali tuyitaayita ne tugguka ku kkubo eryayitanga emmanjuwe ate nga yateekawo dda etteeka nti tewabanga muntu mugenyi yenna ayita mu kkubo eryo, si kulwa nga mujjiramu abakessi. Okulikukwatiramu ng'ottibwa buttibwa. Ffe olwaliggukamu nga tukaada Kazzi Nabbamba atujjira. Munnange nno abambowa twabagwa mu 5 ng'emikono bagiza gitawoomera ntungo, olwo n'empizi tuyiseeko nga batukulubbya nga batutuusa mu maaso g'omusigire w'omwami kubanga omwami yali amaze ennaku nga taliiwo akyadde. Munnange tetwalwa nga tumumuunya mu musango yenno nga tuwoza biki abataalina atusemba. Obujulizi obwasooka bwali bwa mankwetu ate obwaddirira bwajjula ebigambo bingi olufubenje ebyatukonjerwa. Omusigire teyabandaaza ng'atusalira kutumegga, ekibonerezo kyakufa. Ne tumanyira ddala ng'obwaffe bugayegaye, ekigere kyaffe kitusudde mu matigga ne mu ntata. Ne batutwala mu nkomyo tulindirire olunaku lwe tuli tirimbulwako. Munnange eyo mu mbuzi ekoggoomwo twamalamu ennaku 4 bunya bwe ziti naye zaalinga omwaka. Baatusibwa bwe bati, baatufukamiza amatiitiiri ne batuweta ensingo ne baziteeka wakati w'emiti ebiri, ogumu nga guli wansi omulala nga guli waggulu, era mu miti egyo nga mulimu ebikatokato nga toyinza kugolola nnyo nsingo yo oba okugissa ne bitakufumita. Amaaso buli kiseera nga gatunudde ku ttaka. Ne tusiibanga tutyo era ne tusulanga tutyo nga tukikijjana okujjako akaseera akatono ke bateewulizangako nga tulya. Omulundi gumu baleeta gonja ayokya ne bagezaako okumutuvumbika mu matama. Nze nno ye yali amunvumbika mu kamwa namuluma engalo n'ayomba nnyo nti empayipa yeenu okujja okunnuma bweti. Mbu yanneewerera okumbonyaabonya ennyo ku lunaku olw'okunzitirako nti agenda kusooka ansaleko ekifi ky'ennyama nga ndaba akiryebule obulere ajja abundiise. Nze no mu kiseera ekyo nali neesiniddwa dda nga sifaayo ku ngeri gye bananzitamu anti nga mpaawo magombe gazza. Baali bakayisaawo olunaku lumu luti nga batuyiye olunyata mu bigere olwatusiyiikira omwo ekimomozo ne tujula okufiira omwo ekituyi anti nga toyinza kukuba mulanga. Abambowa ne batakuguumya bitolima bya miggo nti towaganira mwami, ne beetutyogolera ku ffe ne bakamala newankubadde nga ffe tetwabalinaako ddibu naye ekkonda lye baalina mu myoyo gyabwe lyabagwerako ku ffe. Era waliwo ne kazambe w'ebikolwa ebingi bye baatukola. Ku lunaku olwokuna omwami Ndodooti lwe yadda n'alagira tuttibwe mangu nti mukomera bazeemu endulundu y'abasibe be yajja nabo. Ku makya g'olunaku olwokutaano abambowa ne batulaza eri ettambiro ne tusejjera mpola, naye bwe twatuuka mu masaŋŋanzira omu ku bambowa n'asumulula ensawo yange
kazinge tulya mula wange mwannyinazeko omunaku gwe yansibirira lyasumulukuse dda. Mula asaasaanidde mu nsawo yonna. Bwe yali ajjamu ebintu kinnakimu, Mula n'amusensera mu nnyindo anti emyasi ne gitta, egy'okumukumu, amaziga jjulujjulu, eminyira nnyirinyiri amaziga jjulujjulu, eminyira nnyirinyiri. Munne bwe yamusemberera ati alabe ekimwasimuza, naye nassa okwo. Omumbo oli eyasooka okusumulula ensawo yali yeesangula amaaso, Kaamula n'amugenda mu maaso ate. Naye bwe yayimba okubalagalwa n'okusonsomolwa wamma ggwe, ennamusa n'etuuka ku nnyooge, baalwedda ne bambuuza mbannyonnyole nga bwe guli. Ye munnange Mikolo eyali omwangu okusinga kwe kubaanukula nti bassebo nno bannange mufudde bufi, anti mujja okubeerera ddala mutyo okutuusa lwe muligwera ku lukoosi. Gwe kale bwe banaaba bamaze okututta, ani alibanogera omukundulu oguli basawula? Anti mulabe bwe mufaanana bannaffe. Omumbo waawe okubiri n'abogola nti sirika waali sirika. Era mutuvumule mangu mmwe bakali bulogo, si kulanga tubattira wano. N'asemberera Mikolo ng'agaludde effumu lye. Nze kwe kuseka so nga nsesa luggumugumu n'emugamba nti olowooza bw'onoomuttira wano kinaaleetawo enjawulo ki? Eri gye tugenda kufa, nawana era tujja kufa. Kale muttire wano anti mpawo magombe gazza. Munaaba mutuwonyezza n'olugendo okufa nga tukooye. Ko Mikolo nti mbadde wuuyo ogaludde. Wagaludde nadde effumu. Olinda ki okunfumita olwange luggwe? Kyokka jjukira nti okututtira wano oba eri gye mututwala ekyo tekijja kubawonya. Nga twesirikira. Naye baali bakyazuuzumba n'okwekalamula, nze ne nziguka ku magezi aganaatuwonya. Kye nakola kwe kwolekera omumbo oli owookubiri eyali ayimiridde awo ng'asirise ebbanga eryo lyonna. Bwe namala okutemya ku Mikolo asirike, ne mugamba nti wamma basajja bato tujja kubavumbula. Gwate anti nammwe si mmwe mwatusalidde ogw'okufa, wabula mutuukiriza kiragiro kyabaweereddwa. Kale mmwe bannaffe tubanatubabonyabonyeza ki? Leero maama tunaafuuka kiiso kya mbuzi? Naffe tujja kuba tulimba. Kati ebigambo bino nabyogera mpola ddala nga buli kimu nkisimbako amannyo era nga nkiggumiza. Kyokka nga mbuusabuusa obanga omutego gwe nali mbasembereza tebagulengere ku gwebalama. Munnange bwentyo nga bwe nfuuyirira kannaswi ne mbasaba banteewuluze ku mikono ndyoke mbajjire mu nsawo eddagala ery'okubavumula. Yine bana basajja batumbaavu bawa twaliwo ensi eteriimu kaamulali. Balimba nabo. Ko omumbo wa oli nalukalala nti tulagirire naffe tulina engalo ezirijjamu, oyagala tukusumulula oyongera okuloga, tulagirire weeri. Ko munne nti olina agatambaala ebitambo ebinaakujja omusaayi mu matu. Ono omusajja gwe tusibye emiguwa ku magulu asobola atya okutuddukako? Sinakindi ne bwe tunaamusumulula emikono nti ayinza okwongera okutuloga. Kale eno endwadde egenza okutukwata tumaze kumusumulula mikono. Pozinga gwe munnange tolumwa nnyo, naye nze mpuliranga amaaso agaagala okumbuuka mu kiwanga. Kati nga bamaze okwogeraganya bokka na bokka, Mukama ebigambo ebimu bye saamanya, oli nalukalala najja ansumulule emikono. Ekyo nno nga kiwedde nankwasa ensawo yange gye yakwasa obusongezo bw'engalo era gye yampeereza ng'atunuulidde ekimbalimbali. Ng'amaze okugimpa ne mbayita basembere wendi. Tembera wano baaba. Nabo tebaali babi nga basembera. Nze nno munnoowo kwe kuba amabega ne nningiza mu nsawo ng'alina kye saagala balabe. Mu kaseera ako kennyini nenjola olubatu lwa Mula nga tebanategera na kyendiko, nenkyuka omulundi gumu nendubama etta lwonna mu maaso. Baddangamu wamma ggwe ne kibula omukombi. Omu yali akunukkiriza anteme, ale n'atemamu munne. Baabo bayambalaganya ebigo bisse, kino kyani kyoli, kino kyani kyamulala. Baabo bwe nali nkyatangaaliridde mbatunuulira nga bwe beekuyenga, ne nzijukira obulamu
ne magamaga kyenasazisa emiguwa kazinga n'emikolo yagguse edda mu kirowoozo kyange bwe kuŋŋamba nti kwata effumu eryo eri kuli okumpi osazise eryo. Omu ku bambowa kwe kugamba nti ssebo tosala munnange tosala totta munnange, era n'ayita ne munnaamuyambe kubanga yalowooleza ddala ng'alwana nange nga mikolo nze gwe yali awa amagezi musazise effumu. Munnange nga bwe twali bawakasanke saalwa nga nnonda ffumu nga nsala migwa egyali gitusibye amagulu nga nsala nagyali gisibye emikolo nga twekomya amafumu agabadde ag'abambowa bali nga tuyota naye amagulu nga galinga biwuulowuulo era nga n'ebigere bitiiriika omusaayi olw'olunyata lwe baayiwako naye nga tetuwulira bulumi bwonna wabula okuduma obudumi n'okumala gapaala tutyo. Kati tuba tudduseeko akabanga ne tusisinkana ekibira ne tukyama mu kakaawo katono okuva mu kkubo ne twekweka kubanga twalowooza nti bwe tudduka omulambaalo si kulwanga tusanga abantu ne batuyimbamu obwala ate ne batuzzaayo mabega nga balowooza nti tulina kye tusobezzaayo ekituddusa oba yadde abambowa abalala okutuwondera nga bategedde ebibadde ku bannaabwe nga bwe tutamanyalirira nnyina bwe twalwa wokko akabanga ne tuwuliriza nga wonna tewali kanyego ate nga n'ennyingo zaatadde dda munnange nno ng'otulo tutujjawo okuzuukukanga enjuba etuli mu mutwe era ne tumanya nti ne munda muli muwawu nga tunoonya matungulu ga kulyako nga tunoonya amazzi nga tunywa nga tweyiwako nga n'ebigere tubinnyikamuko kuwooleramu. Twalaba obudde bumenyese ne tuva mu kibira ne tubebbera nga tugenda tupipira bupipizi era nga bwe tweboolya bwe twawulira omuntu ajja ne twelimbika mu muti okutuusa lwe yamalanga okutuyitako naffe ne tulyoka tudda mu kkubo ne tutambula mu ngeri eyo okumala ebbanga ddene ddala. Munnange nno bwe tutyo bwe twafuuka tutyo empulunguse mu lubengo lwa Ndodooti ne tuwona mu mannyo g'empisi naye nze ndowooleza ddala nti baba kutuwondera tebandiremye kutugukako kubanga singa mu kusooka tetwekweka wala singa ffe embuyaga ezikunta naye Katonda yazza bibye.